Montambula n'ebidduka olwaleero tutunuulidde engeri abasuubula emmotoka enkadde gye bakyusizzaamu okuva ku nkadde ezaawerebwa mu nnongoosereza y'etteeka lya Traffic and Road Safety Act nga zisusa emyaka 15 okuva lwe zaakolebwa era tezikkirizibwa kuyingira kuno. Owol Emmanuel okuva mu UN Motors nga basuubula emmotoka enkadde n'empya ayogedde bw'ati ku nnongoosereza eno n'engeri gye bakosezzaamu naddala bba abazituusiza wano ku oda. Emmotoka yali ya miliyoni 18-19 kandi emmotoka ya miliyoni 28 miliyoni 3. Olaba kati bani wekosa customer yege kenyini nafe tukosa mu business kuba fulira customer kya bayagala. Tumenyedde ku bika by'emmotoka ezaawereddwa ng'ezisinga bannayuganda ze badde basinga okwettanira nga kati okuziyingiza kuno olina okusooka okusasula engasi ya 20% eza ssente emmotoka zeegula kyagamba nti kikalubiriza abakasitoma baabwe. Tukatugambe emmotoka ya miliyoni 2 ogenda kusasula 50% of miliyoni 2 that is miliyoni 10. Zezo sokira dalo kusasula ngatuna wakola chini ngatuna kusasula zili sente ndala tuina haria mode enkade tezichajja tuina highest van zinezikola nga taxi nazo tezichajja saa zine motoka ezijja zezinu zikawunda abantu zamanyinga zikawunda batiyu. Saba wandisi w'ekibiina ekigatta abasuubuzi b'emmotoka enkadde n'empya mu ggwanga Hussainan Akhtar Vaka agamba nti balina emmotoka ezisoba mu 10 ze batubidde nazo ku nsalo oluvannyuma lwa nsalesale yateekebwawo owanga 3/1 ogwokusatu omwaka guno okubanga bazimazeewo okubakwatirayo naye nga tebalina kyakukola. As per now we are remained with around 1200 units in our bonds which are not yet cleared which are below than 2004 which are in a category of ban. So we are still trying to sell them off, but unfortunately because of the low clientele, we are unable to sell them. Asabye gavumenti okubaddiramu basobole okumalawo emmotoka zino kubanga bo nga bayinvesita bakoseddwa nnyo kyokka nga tebasobola kulwanyisa kusalawo kwa gavumenti. I know as we are going high for the models, the taxes, like they are also getting high. But they should also consider the buying capacity of the customers. They should see the cost will go high and putting the higher prices is very difficult. People will not understand. Ayongera ku nti ebitundu 25 ku buli 10 ez'emmotoka ze basuubula ze Toyota Hiace abangi ze bamanyinga kigegeeza aweereddwa nga mu kiseera kino omulimu gulinga oguweddewo. Since the ban of that car, we are suffering because people are not used to these new models which are 2004, 5, 6 and above. People don't know. The maintenance is very hard for them. Muhammad Zishani ayogerwako ng'omu ku basuubuzi abasinga okusuubula emmotoka mu Uganda ayogedde bw'ati ku nsonga eno nga yeemulugunya ku musolo oguli waggulu ku mmotoka empya ezaalambikibwa mu tteeka. The Ugandans are not showing their full trust on these cars. So right now we are very much affected with our sales and other things. Bano kubadde ne Alex Basaliza bagamba nti balina essuubi nti gye bujja nga bannayuganda bamanyidde emmotoka empya ezoogerwako mu tteeka bajja kuddamu bakole era bakubidde abantu bonna omulanga okwetereza bagule emmotoka empya kubanga tebakyalina kyakukola. Omuntu oweyagala mmotoka olina kugezaagezaako nopangapanga akasente nogezaako n'ogula mmotoka kubanga pureesi ziri waggulu. Ekintu bakiyingiremu bategeeremu kati mmotoka zigene kale tezikyakola naye kati tusobola okuzimba kino ekintu ekipya tulete emmotoka empya nga gavumenti engeri gyekyagalamu. Bw'owetegereza emmotoka ezisinga okukozesebwa ku nguudo ze zaawerebwa nga ezaalambikiddwa mu tteeka lino ntono ddala. Nze Ismail Nsubuga ku Lwabukedde TV.